Nakankaka agenda kubanga atuterawo ezzadde essaawa yonna. Kati nnono yakoze akatambi ng'agamba nkooye okwekweka. Kansuubira mmwe mwenna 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 abali ku mitimbagano gya social media mumanyi challenge eyo eyankooye okwekweka. Nakankaka nawe yavuddeyo n'ashookinga bafanzi be bonna ng'abalaga olubuto olukulu. Era n'atutwalako ne mu photo shoots ze yakoze ez'olubuto. Kati nze nno ndowooza ono si ye mwana wa Nakankaka asoose. Twalabako akatambi Nakankaka ng'ali ku buliri ng'alina omwana omuto gwali mu kuyonsa. Kansuubire nti ono ye mwana we owookubiri nze mwagaliza birungi byereere. Ngenda kubanga mbatwalako mu butambi bwa Nakankaka obulaga nti essaawa yonna agenda kubanga azaala. Wano tugambe nti Cephco yali amaanyi amala ga bwereere oba Cephco bisekiso nga bulijjo we tukiwulowooza obanga we tukiwulira obanga abantu we boogera nti bisekiso kubanga Nakankaka wuuno ali lubuto olukulu. Nejjo we gyali yafuna dda ku mubiri. Ewa Cephco waliyo ki mayembe oba Cephco ye empewo zeewaabwe ez'ekika zaamugaana okusanyuka. Nze naawe katugendeko mu butambi bwa Nakankaka olabeko ku lubuto lwa Nakankaka naawe. Weka kasizeko ku bigambo bye tuli mu kwogera bino ebigambo si byange ate era tubeere nga tukomawo. Oluvannyuma lw'akabanga akanene nga TikTok Yvonne Nakankaka yatuulako ono yakomyewo na kupostinga lubuto lwe. Wabula kyategeerekese nti Yvonne Nakankaka yazaala omwana omulenzi wiiki ziyise era bannayuganda abasinga bakyewuunyiza nnyo. Bati ekibuuzo kiri wano, olowooza ani taata w'omwana wa Yvonne Nakankaka? Twesange mu comment section. Oyo ye Nakankaka waffe gwe tumanyi obulungi. Mumulaba waanyirira. Mulaba Nakankaka bw'afaanana omukyala yenna bw'ateekeddwa okufaanana. Nakankaka alabika bulungi, Nakankaka mulungi. Ye bannange njogera kuno nakuli neerabiddo babuuzaako. Yenze Shila Adita. Mwebale nnyo ku subscribinga ku YouTube channel yaffe atannaba ku subscribinga. Kwata kukadenga buli video yonna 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 gye nkuteerayo ogiraba bulungi nnyo atera okomentinga nga gwe omu ali kakiiko kaneeno akachano yaffe. Komentinga nange eno gye ndi nja kutumirako nja kuba ntumira the best 5 commenters abasinga nga gwe ku buli video gye nteekayo okomentinga nja kuba nga imbatumirako nga neeyambisa eddoboozi lyange. Tuli eno ewa mwana muwala Nakankaka. Nakankaka appearance ye ensanyusiza nnyo. Era ndi musanyufu olw'eno progress Nakankaka gy'aleese mu bulamu bwe. Nakankaka is living a good life. Nakankaka she's a happy girl or a happy woman right now. Abantu abasinga mugendagamba lwaki mumuyise woman waki? Because she's expectant. She's expecting a baby. Abeera n'oyo mukyala abeera mukazi ng'avudde mu ttuluba ly'abawala. Gwe ne w'oba ng'oli wa myaka 7
As long as tozalanga kufete tukubala mu bakazi toliyo. Ekimaking omukazi kwe kukera ku macha ng'oyina features za bakazi ate era n'okera ku macha n'otondawo omuntu kye ntegeeza n'ozaala oba completely a woman. Naye bano siina baana sizaalangako munnange tuba tukubalira mu baana bawala. Sikyogedde mu bubi because there are a lot of our sisters there nga beegezezaako okuzunoonya abaana ne babula. Nga bagezezaako okunoonya abaana ne babula nga banywedde eddagala lya buli kika ebintu bigaane bagenze ku batawo b'ekinnansi bafune obuyambi ebintu ne bigaana so saagala mulowooze nti oba ndi mu bajerega me also Adita I don't have a kid in life siina mwana yenna so nange imbomu kwabo so temulowooza nti nno ndi mu bajerega naye nga Nakankaka Chona chona ichili mubula mubwe, nze mwagaliza, Nakankaka ise mubizibu bingi nyo, Nakankaka afunye ebizibu bingi nyo, Nakankaka tumutuziza kuchocha, Nakankaka akole duwe bintu bingi nyo, tujukire ebintu Cephco bya muisanga mubambi. Mukazi watu video wabwe chisegu bufurumie, elaba nange katonda kwe ya wade nenu mezala, Nakankaka kutambi wabwe chisegu bufurumie nga mamu gire mabega awuyo mamu ise masa avulula byofu n'ebintu ntwe bidala fetwalo uza nti ebyo bijamule tuli okubanga abulako watula so kumbe omwami aliyeyo amwegomba agamba aweva nga ebyo nabena bigenze maso this is the kind of woman I'm looking for atere ekirala Nakankaka she's one in the million lwaki she's so polite very intelligent young and beautiful. Nakankaka mulungi, mugezi, mukwata mpola, kwegamba buli kimu kiri ku Nakankaka. So omusajja kimwanguyira oku invadinga mangu n'omuwalanga Nakankaka. Nakankaka ebyamutukako byonna ebyamutukira mugenda era mba pastor tumwogeddeko ku zi TVs tumukozeemu videos abamuvumye tumuvumye naye at the end of the day she has proven to us wrong nti ye munnange teyali malaya yakozesaako bukozesa she wanted a serious relationship and things did not go as expected ebintu ne bimufuukira akabasa n'abivaamu n'ava mu relationship eye yali toxic n'agenda mu bulamu bwe obwa silent kati ayina omwami wuno agenda kuzaala n'omwana. I'm so happy for this innocent girl. Era nga ndowooza nammwe mwenamwena abaliyo ba TikTok, you should be happy for her bambi. Omwana ono ayise mu bizibu bingi, omwana ono tumutuusizza ku bizibu, omwana ono tumuvumye, omwana ono tumujajinze, tewali kye tutakoze Nakankaka bannange tu agreeingeko for one time. Nti Nakankaka tumukoze buli kimu. Sefuka amuvumye, amulangidde langidde, buli interview Nakankaka, Nakankaka n'afuka Nakankaka naye at the end of the day. Okuva we yave wa Cephco, embeera n'emutereerera, n'afuna w'abeera, n'afuna omulimu, n'atandika okwevuga, n'atandika okwambala obulungi, n'afuuka omuntu omukulu, wuuno agenda afuuka maama wa muntu mulamba. Ate era, nga mukyala wa muntu, someone is there. Nga claiming Nakankaka to be his wife or a girlfriend, one of those. Naye at the end of the day, ti aina watu de chinsanyusiza yenze Shila Adita. Let me know in the comment box cholo woza.